Njagala nyambe kumwe abali mukuyomera mu comment section. Naba mukube nalabye abakoze video jonga mukuba kelele. Era fe chetuagala bataba nabo abo abakulembezwa NUP bali mukweyagala boya gazina families abagenda mu America baddeno baddeli kunnyonyi abana babali bali mu makomera babona abona. Bwe batyo bana Uganda abasinga obunja batakozesa mitwe gyabwe bwe bazibogera ebigambo nga bagamba nti omuvubuka eyavuddeyo nga yeerimbise mu kibiina ki National Unity Platform eyasisinkana Museveni mu State House nti ensonga gy'ayogera ntuufu ddala. Bagamba nti omwami oyo alumirirwa abasibe bali mu makomera naye ne batasooka kukozesa mitwe gyabwe kwebuuza nti bw'abanga alumirirwa abasibe bali mu makomera yasisinkanako ddi Kyagulanyi ne boogera ku nsonga y'okuta abasibe abo. Ye Kyagulanyi lunaku ki yali akedde nga talowooza ku baana abo abali mu makomera? Museveni alina kigendererwa ki mu kuta abaana abo? Lwaki bamaze kulonda Balamu? Balamu kati kintu kino yakikutte mu ttaano ze. Lwaki basisinkana bazadde b'abaana abo nga babasaba nti babawe ensimbi obuwanana n'obuwanana balyoke bayimbula abaana baabwe? Bwe baali babasiba waliwo omuzadde yaweebwa ensimbi? Kubanga era olukwe lwategeerekese nti Balamu agenda asisinkana bakadde baabwe ng'abasaba baweebwa ensimbi baveeyo bakkirize nti abaana baffe baasibibwa nga balina emisango naye mutuyambe mubate musonyiweffe abazadde. Kitegeeza nti waliwo akazito akali ku Mayimu 7 ayagala akozesa abantu abafaananako ng'abo nga beerimbise mu kibiina nti ba National Unity Platform baveeyo beegayirire mu 7 ate abaana bano. Yakozesa advantage nti ayagala batuule n'ekibiina bateese ekibiina kyabigaana tebalina nsonga gye bateesaako lwa nsonga abaasibwa tebalina musango gwe baakola. Ne gye buli eno kkooti eremeddwa obbasalira oba okuwuliriza emisango gyabwe bakugamba kimu tukyanoonyereza. Myaka giri etaano naye banoonyereza. Museveni yennyini yakkiriza n'agamba bwe kubanga kwali kwokya bipiira oba obusango butono ddala tebusibya muntu myaka etaano. Bwebanga baakuba muntu nako kaba kasango katono okuggyako singa kizuulibwa nti kuliko eyatta omuntu. Twebuuza nti kubali mu makomero olwaleero kuliko avunaanibwa ogw'obutemu nti alina omuntu gwe yatta. Bwe kiba nti nedda kitegeeza nti abalowooza nti omuvubuka oli yawadde mutuufu mulowooza bya bwereere nga temukozesezza mitwe gyammwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Abooluganda, omanyi waliwo ensonga ng'olina kuba nga yonka mayibebeere ga maama ono ogakkuta bulungi ozitegeera. Nga bwe baba bakugabirira bugabirizi matanga kakkapa wallahi nga tosobola bitegeera. Njagala nnyambe ku mmwe abali mu kuyomera mu comment section n'abamu ku be nalabye abakoze ku video jonga mukuba kelele. Era fe chetuagala bataba nabo abo abakulembezwa NUP bali mukweyagala boya gazina families abagenda mu America baddeno baddeli kunnyonyi abaana babali bali mu makomera babona abona. Kamba buli kumwe nabaleekaana abakola zi live abakola zi video nga tumamanyi bulungi nti muli ba NRM tekuli na omu kumwe asobola kulumirira abaana ba NUP kusinga abakulembezwa NUP olw'ensonga nti baabasiba ku lwa kuwagira NUP kyekyabasibya. Ekyo kimu ekyokubiri abakulembeze ba NUP be mulaba be balina obuvunaanyizibwa ku famire z'abantu abo be baasibye ebbanga naye bamaze mu makomera nga be babalabirira. Kati singa tebabaagala tebaalibadde nga bateekinga that responsibility okulabirira famire zaabwe. Ekyo kitegedde. Ekyokubiri nti mwenna abaleekaana njagala kummwe kubeeka mpa vidiyeji nga ogendako mu kkomera okulambula ku basibe abo b'olaga kati nti obalumirirwa nnyo. Diri wali ogenzeeyo obale n'emirundi Bobi Wine ne bakulembeze bane gye baakagenda okulambula abasibe abo oba osobola ogibala n'ogimalayo. Diri wali obaddeko w'oli n'obanja freedom y'abantu abo nga Bobi Wine bw'atambudde ensi yonna ng'ayambala t-shirt eziriko ebifaananyi by'abo abaana abasibe be baasibira obwereere gw'abaagala ennyo wa wali oyimiriddeko n'obabanja. Kati kitegeeza tosobola kuba nti oyagala abaana abo bateebwe okusinga ono abanja eddembe lyabwe buli kaseera oba weerimba bwerimba oba weefudde just atategeera gw'okulowooza nti osobola okulumirwa abasibe abo okusinga Bobi Wine ne bakulembeze banne aba NUP. Juzi mwalaba abaana nga badda ku ssomero baguza ebintu ebyokubaza ku masomero school fees biki na president agamba balina abaana 19 be baweerera naye ng'abasinga bungi ku abo bonna bazadde bwe bali mu makomera abala baabatta nga babatalwa NUP. Gwe taata oba maama atulaga nti olumirwa nnyo abaana abali mu makomera kikyo wali okozeewo okulaga ennaku yo n'obulumi bwo mu kubayamba gwalaga kati nti obaagala. Gwe kati tosobola kutegeera kino
bala mchavala ni mwami Museveni echokuta abaana abo tusobola kitegeera olwensonga okuva lwebaasiba abaana abo babaddenga tu demandinga freedom yaabwe nga babaleetayo babazaayo ne basooka bagamba baleeta abantu ababeeyimirira mikwano gyabwe ne gijja kooti nebagoba mbu tebali wafe ne baleeta famire zaabwe zibeeyimirire kooti nebagoba nti tebali wafe mpaka jjo lyabalamu ababaka paalamenti aba NUP nga bakulembeddwa leader opposition Jowero Senyonyi lyavaana ganti kati saawa eno fefe nyini nga ababaka tugende tweyimirira abasibe abo tulabe naffe banaatugoba nti tuli wafe kweyimira muntu kuva mu kkomera ne bajjawo omulundi ogwasooka Nibaba mabiru. Nibaba zo guo kubiri. Nibaba kwa saza kembwa ino musango. Katibala ikanyizo bazo mulundi ogwo kusatu. Ocho tegira. Nibaba abanga de la baba tusiza kuchisenge. Tewacha ina chiba inza gambansi. Luachaba na ubasive. Katinga tuwasa wala bata buti. Bukereku machiwa genji baba tade. Badja kulaba anga NUP wa wangude. Katinga chiba ino kola. Baina bate la mungeri ya mase. Njiwaba deo kwa ya kwa atidua echisa. Na saba mwami Museveni. Na tabantu abo kuruwe chisachi. Obo chitegira, chibagalo kore echo. Mwiche mutalaba. Gwachi Bobi Waini, neba kule meziwa nganti, teri kwega ila Museveni niti taba antu wabu. Kubanga, betuna achifula nti yenkola. Bajja kutabano, enchaba kwa tefe bata nasiba. Kubanga omusango gwa kwa sabali gwa kwa gila NUP. Atore nituliba wagizwa NUP. Chitegira nti omusango gwa sijabali, fetuwa guzada. Era gwe gwenyini gwe tutambuliramu tituchi aina winyi chanso kwanti fedi wanda tukwa tatu kolachi tusiba kati bajja kutabali baba jeyo enchawa kwa tefe nafe watekeyo era mufukamiremu egaidi leba tujeyo luliba kwa tebali baba tekeyo mufukamiremu egaidi baba jeyo echo sife chetukoye tuwa agala mtu baba kwa atidua avunaniwe musango chigwe yaziza tugumanye echisoka tugwe wale nafe butaguza Bumu watanga tukide musango baza nafe njadu ya kukule misango jijimo yuji baza. Nafe mugene mutusive na tetumanyiru wachi mutusiva. Bwaba ino musango. Mkote veye egulage. Ntibana abantu bazi musango wekutinewe kutinti ye. Erobu juli zibu nobuze nti aha. Nebu balumika nga dalu musango wako lachi baguza. Echibonezo cho musango gunogo baza mateka nti ye. Kusiva miyake etano. Okay? Nti ye. Deni kata upresident ya venti agamenti ya aha. Okusinza nga wabazi omusango gomusango gobaza nechibone zivade baba salidenti ye zenga president ugwanga ndagida abantu wa Bateebwe nga bamazo kusali omusango wanomusimu tu wanga le baba taba sibe batareba salida musango tebata balikuwa limanda president havana ganti abazi emisango bwe jinebe jitajia nagoma antie enkumi bili mubateba gende ne tiketi nziwa wadezi wazaye wabu abasibe batabeba maze kusali ya chivone lezo na mazo tegiru omusango gwe baza president nalio kavayo na sonyi wabazo omusango gwe katibano tubuza president yaba sonyi ya musango chigwe baza kwa Ayagala kulagirira babati echo chitulimu echo bakama bakulemezi wa fechivalu anako eleme kufuka ankola ya kukwata angabu kwa sivantunga babasira nga babata echo kubiri mwala bechali ya Masaka bata abantu abasoba makumi asatu ne bakwata abantu babiri sewanyana nani ne seginya ne babasiba nga bavunani bantu bebavunanyizwa okutiba kwa abantu abo ne babasiba emyaka eji obujulizi obukakasa nti batemu ne bubula era ne bazanya kagundi kekamu akabadi kekamu nga bayitamu aba abali beyitambu bakulembeze ba NUP mubasa bagenze batesiza ne Museveni bamusaba ate seginya Muhammad ne Alani sewanyana era ne babatira mu mbere eyo tibaba kwatidwa kisobata Ida nabu baba tanga tuwa ina musango wa denogu. Guba semu vinti wagusa. Ni baba tabutiwe batu. Ida guwe mruni nizukita gumaso kukulawa mpuga. Nga yamba debi ambalo biyo walo yambu wagenze kuleza basile abo. Ida mubange ilie miyake bidi vama la makomeda. Mumbuli yodi lomuala babedi wani kane mpuga. Nga bagenze kulambala basile wabu nga bali makomeda. Di lomuala balaba. Jine miyake naba na abasile jibama zeyo. Njagala mumbuli ono musaje gwe. President kwa iso mugwagwa ya vudeo na yamba zenkofila za NUP mbuwa NUP. Mjagala tuwe kufidio. Eminuni jaza agenda makomeda. Okulambula kwa baba sibe. Bagamba katimbo abalumiri wanyo kusinga Bobi Waini. Natulageko kufidio. Dio ya liyagenze kwa makomeda ubalambula. Echo kubiri. Omusajja komeledi wa fegobata. Gubaita Franka Senteza. Abela Masakoyo chali jabela. Mjagala tubulide. Contribution ye. Erichi. Kufamere ya Franka Senteza gwebatanga wagira NUP igwe agamba ntoliwa NUP erolumira nyaba NUP natonda nauza bana baka uma yasini
Bobi taba welira ebyo rubbish buli omwachi manye chigenda maso kwa Bobi yali awelide ko no mwana wa Paulo Kafero nga sina bya bufuzi nga nendo ngo twa kubaye emu paka ku university nga teori yachi manye mpaka mama yule avayo na agamba nebaza Bobi yeni okuwele omwana wangu kuva baba wangu yafa mpaka omwana wa mazeko university nga teori yachi manye kati rubbish wa kauma to ina chomanyi bonira chenya kati we chibuzo chirindi abantu bebatira abantu babwe Masaka gwe munna Masaka mpuga ne ono weka bonira ani food soja wa mpuga abedi bwanika nawe omugwa gwe yayamba de nkofira za NUP twaga mutubulire mwamanya government yababulira yatemula abantu be Masaka mwamumanya oluvanyuma lw'okutaba nga tebabavunanye musango mukimanyi nti emisango gyaba abatemula gyafiira mpaka kati temumanyanga ko batemu baabatta olutubuza famili z'aba n'abantu abattibwa zafuna obwenkanya mu mwalwana ne bajeyo basiginya mu makomera yes naye abafiirwa abantu baabwe baafuna obwenkanya baamanye yatta abantu baabwe ewali abali mu makomere saawa eno nga babavunana kutta abantu be Masaka